Njala soka bategeza mwenaba na Uganda. Mwurile Ebintu Byononese wegendeza video tenaba. Njala bategeza yoseri tibahaburwa rotaba yisirwa. Mutabani wakare icheze nsia letamzeze densanga visibena njini kawi yonge etambula lukwata senior. Jebu njako kano aplaninga okutulisa boom. Mukampala Entebe wachiso. Nchidamu. Yoseri tibahaburwa rutaba isiwa. Mutabani wakari chensiri letamzeze desanga visibi. Na njini kabu yonje itambula. Jebu jakatuma asubira okutulisa bomu. Mukampala wachiso Entebe. Nukutani kukuta abantu basechi nomu. Okuti isatisa nukuteka u enchi embeira. Echo chigenda kujia jebu jakatuma. Eramba de watulibusa ne batusindikira nti Bungereza etegezeza abatuze baya bali mbunge mu Kampala nti muswali yo olumbara batujira bagendo kuba teri batuju omutuju yeyo seriye nyine lwaki yo seriye agendo chikola kino batuse batukanga bali mu kattu omanyi omuzanyo gw'abakulu mukolera mu nzikiza nga muli yaba ne wayita wiki bbiri mwezi nga results z'omuzanyo zivayo Gwerubuto. Kati yoseri witu nalikolea muonzikiza. Nebivayo. Eyo tena nate sindiki duwe guangali ya Bungereza. Bajikula angaba chimajiburu nyo cha chigena mbasa na chigena wacha Museveni. Soko tekewa akabuza. Omuzunga ita kwangamba question mark. Luachi ichizeze ngele. Drunkard master muhozi naga asiri setacha ayogera. Luachi drunkard master. Muhozi raga tacha ayogera tacha inacha wandi kachona luachi kubanga bapulaninga kinabagamba echa kudita bachi pulaninga anti ono security emulemberedde muhozi raga taking over sokolabe ebigude byonna kasese sumalia wa muhozi raga alibwati Alinga ali kukabu kamu guanya kenyeko mamotada batada. Jari ala kulichumba chipulani gaburu unji nyo. Eche chifu. Ebiba luka yungwaga lukutega mukampola mukono wachiso. Muhozi laga jia ingile umbo sima nyi stechuli telemiyo no muzei, muzei, muzei muru kwa tasinia. Ako kafu katika iye muyiye yokalala. Nchidamu ako kafu. Eyo teralati jivalaze mu UK. Eyo wale plan de move. Kubanga tichume niti Amerika ya gano kulikubula izinga Museveni kubintu ya kule vikule vyo kuta abantu. Era yu kawali ya wasajia bali balodi puppet naba lala bali mkule vintu ino kumugu okufumuku utila kadi ingidi. Era cha changu nyo okusindika sante maulege mwengeze batekeyo post yeyo. Bado wale kubwa kubwe bomu chiveyo mbu simanyi batu kubwe bomu tila lisingate baba gobyewa baba gobyewa suwalia. Goroza wachi mkasera Bungereze gamin tuwalu tila alert. Muhozi laga asili seku incidentizo nezigina maso. Kekasera kwe kamu Amerika ya mugubi Yesu mali na mga jaya majego gunanga nina vijisimu fungize. Walo uchi mafumbe chigena maso. Kati, njela bate giza no kumabi kila. Chitalo nyo, bana Uganda mwena. Tuwa yonge dokufilwe bana Uganda. Ebi kumi hivili, no musovyo, aba UPDF wa bale Somalia. Ngawe kari ya kakudi yoka mitibaga na kutila bane eno. Bane baba, fude bane, mwade kufidio ya pato yonjo na kuruwa njo. Fute joyo, ebi selvi singa shumiri ya tatukiza mupostinga. Baba ninga kautisiza fe. Nokuzi blacklistinga so tusobola muzanya nenga the fact is abana bibili bafudde era botunula fute joyo ne gobe ne information je tufunye ekulaga nti abana bano ba tebaba mbushinze era tebaba de prepared kuchecha bade kigendo okujja abasajja nga badde bulungi mu uniform baba de bamanyi we wokuba bameka baliwo baba kuba batya nga abana tebaina kibamanyi ne balumba omomu ne baba ba ne baba tebaba balawo bagenda kuza bameka chemba gamba Kati Amerika baya mugobye mu Somalia. The same time UK isiza tera alert. The same time mbagami ntiba planning okuba bomu. Chokanga muhozi laga asiri sezinozo na incidences ziba demoka. Oleza cheche musiri siza. Bia ya weddeyo mkusongo lero. Waini ya weddeyo chichi. Koze so mutuwe gotu nulechi bafumba. Chukwangu nyo. Juki na chiri eche kuboda ya Uganda ne kasese. Tuwa chukubi ntuchuwa ni chugwili. Mba planning ya chidala. Chovula wanti polisi. Etuze nkungana kati mu Kampala kiba plani nga bakimanyi bulungi nyo kuno kutuze nkungana sikusaba misoro ya government ba plani nga kubanga kibagenda kuba kimanyi kati ekira batandise okujja abantu ku lugudo lwente batundira ku kuku kubanga bakimanyi omuntu omwasobola kubanga yikwesemba abantu abo na kuba konvoi ya Museveni kyekigisaka abantu ku kuku okuna ku tebero de musimanyi batunda chai abatunda muwogo musimanyi yunula ekirininga
for 37 years you never touch me jamato batunda kukubo akawungezi kugudu lwentebe mbuza for 37 years yenu eba attachment okuva okuve Kampala yonna yonna ngotambula dantebe kubera ka ba vendors abatundu kumachoro logo abatunda ko muwogo okasoli buji bochira kenyama okutukira dantebe yenu eba attachment yenu la national road authority eba attachment entebe road divide entebe road yonna abatunda ko kasoli bochira ko muwogo abatunda ko nobunya bako kuliko na mabara kuliko na specials parking ako yenu eba attachment watch right now. They are planning something huge. Na ye musanze tulaba. Tulu wana kube expose. Ngabe tulu expose ngabe lunaku. Kati yao. Wetu joku va. Tugende kusongenda. Ebyo nami maze. Tuba tuchari mchigula rojicha mauli. Yeah. Kati. Video entufu. Keta andike. Nechi haba naba UPDF. Kumi mbibili ya wafu. Dechi talo nyo. Echi na chanchi baga ambye. Tuagana kuita mbu wangu. Alright. Kati video entufu. Keta andiketu so kitu gende no mkaka hivu. Kansubilenti mkuru Samu Mayanja atuse. Minister wayo seri. Kansubilenti atuse Samu Mayanja. Ya, mwamu taginze bulungi nyo. Na ye echenja ulekia susechiri mvideo ya lero. Sigenda kuvuma. Wadoku vola. Wadoku tiovola minister Museveni Samu Mayanja. Wewe nanje galodeyo otunulire osome ebigambo Samu Mayanja byayogedde nga tonda muvu ma democratize nze meje jeno mu criticizing minister wa Museveni na ye kuluno njagala nga tonda mu criticizing ensonga ze yayogedde ziri visible ziri tangible zirabika ko nkoze videos nizo bulange mengo almost for good 4 years approaching the 5th year na ye bintu ebagabyo nabyo na Samu Mayanja yali summarizing mu video nayo batera ola kubanti mu lokuba tumu hate ola kubanti abadalu bakabaka but he was asking questions and exposing Charles Peter Mayiga and his van mafias in mengo video mwagira bye sagala musoke mu criticizing yabadasi ndika obako kubategeza public kikiye kitandise ekiri emengo akatambia katufu katandise katandike wote kasuleti David Wasajja atuse bulungi nyo ngalenda bugisimu fungize tutandike bulungi nyo ebyatulese mukuru empako yawe abori David Wasajja oba abori oba kuwapuli yotayagala kumanya neze njira kubuza empako yawe kasuleti empako yawe gwapuli Musajja mukuru ono enzaalwa eyatoro eyefude David Wasajja anti mulangira abongereza wa Buganda musajja mutoro era namugamba dagende waabwe bamujeke endaga butonde obenda galuse asobola kubanga de ngo bute bukyali yagana na ye ndowooza ye kiseera tumwambule omukuru ono alina plani nyingi nnyo mu Buganda na ddala eri Ssaabasajja Kabaka wa Buganda n'abalangira n'abambejja Ngabega siwamu ne wasanya Charles Peter Mayiga Kalooli. Elanga mission hizi nubazi koze. Nukutu kila dira mwaga gabu gabu magurumeri. Jibaba de. Jibaga zanyiriza nge chigote ntula. Mibayo gede bigambo binji nyo. Nibasuviza. Nukumanti wako lebintu binji nyo. Na ye. Luwe agali za muka chita ulutanyo. Kwa mwali musuvi denti ya mpuro kumaya Buganda. Rada mwede mwoku pilo woku pilo. Una tu kilo kudemuno. Yeja kubange yeba avu ni kada. Kumbe na mugereka dunda. Oyu atali ya kabala galo mweto lovu. Na gamba. Omusajjo na ineso karuachi wali. Era ne muswazi bwa Katonda okutuuka olwaleero nti omusajja ono akyaliwo entegeka ya moyo najja mukola okuba nti mwayita mbalangira na bambeje ne mutekamo ne nsoboleza mwezo na nga mulindiridde ekintu kyedomole kikyaganya okwedo mulate kijja kwedo mula kubanga katandise n'okutambula ko mbantu be kiba kitegeza nti olwaye mwe lwaye abara tugenze maso Mukuru David Wasajja era njagala kujjukiza munnange tuli musajja mugalo oli musajja mutoolo era nkujjukiza bwena bwona ogenda mu Baganda bwonna okwetoola n'okisimba nga kimezezza okw'enkuba ono nno oba omala biseera nga anyigira mu nzikiza kuba tegenda teri agenda kulaba nakugamba ogende olabe ogende ofune endaga butonde bakye tuyita endaga lusa wagana reso nga ndigiri bungereza ewa Ssekabaka Frederick Bungula Mutesa yakisikisa omukolo naye nga buli kimu gye kiri wagana ogenda maaso nokweti ebekanga obujonjo bweti beka maso ngate buswaza nyiri masa ago ngata mayiti munnaago amweti ebese mu masa ago tutandise bwetu ti olwaleero munnange oli mukwagala kubeera nti ofuka Kabaka wa Buganda mu ngeri yonna esoboka kunteekateeka gye mulina wakati wo gwe yose Mayiga n'abala
oba sina kindi ofuuka omu kubakuza nga mutudde ku Buganda mukole kye mwagala nga mutunze ettaka lino ddimalawo nenjala kutegeeza nti ebintu byonna bikole era bikole koza kamanyi ngaakuza n'owebbwa nti byonna byokola bimanyiddwa era tubiraba olw'ensonga nti gwe ne bw'olikola otya tolifuuka kabaka wa Buganda olw'ensonga